Ekyamazima bingi nnyo ebyabadde mu lukungaana luno ebikyayogerwako n'okutuusa olunaku olwaleero era ebigenda okubeera ebyafaayo eby'emyaka n'emyaka. N'olwekyo kibeera kikulu nnyo okulambulula ensisinkano eno mu munaala kubanga mwabaddemu ebyokuyiga bingi eddala. Mu ngeri endala n'ensonga enkulu eziriwo mu nsi yonna ze tutayinza kubuusa maaso zaabadde ku mwanjo nnyo nga bakulu bano basisinkanye. Ebimu baabikutte mu ngeri gye twabadde tusuubira, naye ate waliwo ebirala eby'abamezi eky'obugazi nga n'okutuusa kati bangi bakyebuuza ekyatuuse ku bakulembeze bano bannaggwano. Nga bwe nkutegeezezza wali nga tutandika pulogulaamu ya leero, by'olabako y'ensisinkano y'amawanga agasinga obugagga mu nsi yonna g'oyinza okuyita gannaggwano, gakirimaanyi, agakira amalala mu nsi yonna. Amawanga agamanyiddwa nga Group of Seven oba G7 ge twogerako wano babeera n'olukungaana olwa buli mwaka era ne ku mulundi guno bwe kyabadde. Wabula waliwo bingi ebyabaddewo ku luno nga y'ensonga lwaki njagadde tugendeko e Bufalansa okutaganjula ensonga zino. Bangi twasigadde n'ebibuuzo nga abanene bano basisinkanye n'okutuusa olwaleero bingi ddala ebitannaba kutegeerekeka bulungi. Biki ddala bye baakubaganyizaako ebirowoozo? Bakkaanyizza ku nsonga ki era ziriwo ezaagaanye era lwaki? Ebyawuliddwa nti waabaddewo okusika omuguwa byabadde bituufu? Abaffe Iran teri omu ku bammemba aba G7 kyokka abakungu baayo twabalabye nga nabo gye bali basisinkanye abamu ku bakulembeze. Iran yabadde enoonya eki mu lukungaana luno. Rwanda nayo yeetabye mu lukungaana luno era pulezidenti waayo Paul Kagame twamulabye ng'atudde n'abanene b'ensi eno. Kyokka nga Rwanda oyinza okugamba nti ekyayavula bw'ogigerageranya n'amawanga ga bano yabadde enoonya eyo ki? N'ebibuuzo ebirala bingi ddala ebiwerako buli muntu by'ayinza okwebuuza. Naye njagala tusooke tukube ttooki mu lukungaana luno, oluvannyuma tutandike okwanukula ebibuuzo bino waggulu. Olw'omwaka guno olw'amawanga ga G7 lwabadde mu kibuga Paris mu ggwanga erya Bufalansa. Abakulembeze abo b'olaba baasisinkanye okuva ng'ennaku z'omwezi 24 okutuuka nga 26 omwezi ogw'omunaana omwaka guno 2019. Abakulembeze okuva mu mawanga okuli Canada, Bufalansa, Germany, Italy, Japan, Bungereza ne America beebokka abasisinkana nga be bakulembera amawanga agoogerwako agasinga obugagga mu nsi yonna. Olukungaana luno lwabadde lwana mu bataano okuva omukago guno ogwa G7 lwe gwatandikibwawo. Lwabaddemu abakulembeze okuli Minister Justin Trudeau ow'eggwanga erya Canada, Emmanuel Macron ono president w'eggwanga erya Bufalansa, Chancellor Angela Merkel ono nga yakulembera eggwanga erya Germany, Minister Giuseppe Conte nga yakulembera eggwanga erya Italy, Minister Shinzo Abe yakulembera eggwanga erya Japan, wamu ne Donald Tusk ono nga ye president w'akakiiko ak'abakulembeze b'amawanga ag'omukago ogwa Bulaaya. Abo omunaana be banene abasalirawo ensi yonna ku nsonga ezisinga obukulu era eziyimirizaawo abantu mu mawanga ag'enjawulo. Era bwe basisinkana bye basalawo bibeera bikulu nnyo mu ntambuza y'amawanga agasinga obungi. Wabula twalabyeyo n'abakulembeze abalala okwabadde Minister Scott Morrison ow'eggwanga erya Australia, Sebastian Pinera ono president w'eggwanga erya Chile, Minister Narendra Modi akulembera eggwanga erya Buyindi, Pedro Sanchez akolanga president w'eggwanga erya Spain twamulabyeyo. Awo ne tulaba abavudde mu Afrika kwabaddeko Roch Marc Christian Kabore president w'eggwanga erya Burkina Faso, twalabyeko Abdel Fattah el-Sisi president w'eggwanga erya Misiri, Macky Sall president w'eggwanga erya Senegal, Cyril Ramaphosa president wa South Africa kw'oteeka ne Paul Kagame nga pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda muliraanwa wa Uganda. Era luno lwe lwabadde olukungaana olwa G7 olwasembyeyo eri Minisita w'eggwanga erya Italy Giuseppe Conte wamu ne pulezidenti w'omukago gwa Bulaaya Donald Tusk kubanga bano ebisanja byabwe ebiweddeko. Era gwe gwabadde omulundi ogusookedde ddala Minisita Boris Johnson wa Bungereza okwetaba mu lukungaana olwa G7 kubanga jjukira nti ono yaakalondebwa ebbanga si ddene emabega. Waliwo n'abakungu abakulira ebitongole eby'enjawulo abeetabye mu lukungaana luno. Kwe kwabadde Jose Angelo Gurria ng'ono yakulira ekitongole ekimanyiddwa nga Organization for Economic Cooperation and Development. Wabadde usaba wandiisi w'ekibiina ky'amawanga magatte Antonio Guterres
wabaddewo David Marupasi nga yakulira banka ensi yonna wauli banka atwalabyeyo Moussa Faki ye ssentebe w'akakiiko k'omukago gwa Afrika twalabyeko Akinwumi Adesiga ye president wa banka ya Afrika twalabyeko ku David Lipton yakola ya ng'omukulu w'ekitongole ky'ebyensimbi mu nsi yonna IMF Guy Reeder akulira ekitongole ky'abakozi mu nsi yonna International Labour Organization wamune saba minister wa Iran w'ensonga z'amanga ag'ebweru Muhammad Javad Zarif n'abakungu abalala awumbadde nkukubira tooki mu lukalala lw'abanene abatudde okuteeseza ensi eno ku nsonga ez'enjawulo era ojja kulaba nga waliwo ebintu ebitandise okuba nga bikyukakyuka naye nga bivudde ku ebyo ebyateeseddwako mu lukuŋŋaana luno mu ngeri emu oba endala kye kiri kye nkugambye nti abanene bano bwe batuula ensonga ze bateesaako era okusalawo kwe bakola kubeera kwa muzinzi nnyo mu nsi yonna naddala bwe kituuka ku nsonga y'ebyenfuna gye birina okutambuzibwa mu mawanga ag'enjawulo kubanga jjukira nti ensi yonna buli kintu kyonna tekitambulira nnyo ku byenfuna omulabi w'omunaala njagala okukutegeeza nti ensisinkano y'abakulembeze b'amawanga gano omusanvu etukwatako ffe ffenna nze naawe era nkulu nnyo ng'ensonga lwaki tulina okugoberera ennyo ebyo bye babeera boogeddeko wamu n'okubikuba mu ttooki wano ggwe eyeebuuza butya bwe tufunamu ng'abanene bano basisinkanye njagala okukujjukiza nti amawanga gano ge gasinga obugagga mu nsi yonna era agaakulaakula nedda kati basisinkana okuteesa ku mbeera y'ebyenfuna wamu n'okubaga enteekateeka ezinaagobererwa okutambuza ebyenfuna katale k'ensi yonna ky'oyinza okuyita discussing economic policies era mu nteekateeka eno zijjukira mu mwaka ogwa 1996 mwe baayitira ne bassaawo kye baatuuma an initiative for the 42 heavily indebted poor countries HIPC ng'eno ye yali kampeyini gye baatandikawo okulaba kutya amawanga amankuseere 42 gye gagenda okuyambibwamu okuvvuunuka olunabe lw'obwavu era nzijjukira ne mu mwaka ogwa 1999 abakulembeze b'amawanga gano bwe baatuula baasalawo okutandika obutereevu okutambuza ebyenfuna by'ensi yonna Managing the International Monetary System mu nkola gye baatuuma Financial Stability Forum era oluvannyuma lw'enteekateeka eno amawanga gano gaasalawo okusala ku mabanja ga 9% agali gabanjibwa amawanga amankuseere era ebbanja lya buwumbi bwa $10 lye lyasalwako ekyakendeeza akazito ku mawanga gano ate nga gasinga obungi gasangibwa wano mu Afrika ku lukalu lw'omuddugavu era njagala ojjukire akavuyo k'ebyenfuna akaaliwo mu nsi yonna ajjukira wakati w'omwaka 2007-2008 awo amawanga gano gaakola kinene nnyo okutaasa embeera era ku mulundi ogwo baatuula emirundi ebiri mu Washington DC mu ggwanga eri Amerika ekyali kitabangawo okwambalagana n'embeera eyaliwo eyali etadde buli omu ku bunkenke abamu ku bantu abaasinga okukola ennyo baali baminisita b'amawanga gano abakola ku byenfuna entuula ez'omujjirano ze baabeerangamu omwo mwe baayita okubaga enteekateeka ezaagobererwa amawanga mu nsi yonna okulaba ng'akavuyo k'ebyenfuna kamalibwawo n'olwekyo abakulu bano bwe babeera nga basisinkanye kibeera ku lwa bulungi bw'ensi yonna nti naawe munnayuganda yonna gy'oli ofunamu n'ate mu kiseera kye kimu oyinza obutafunamu singa babeera balemeddwa okukkanya ku nsonga ezimu oba ensonga ne bazikubaganyako ebirowoozo naye nga beerowoozezzaako bokka na bokka kati awumbadde nkuyitirayitiramu ku ngeri olukuŋŋaana luno gye lugasaamu ensi yonna bannaggwano bano buli lwe basisinkana nga bwe nakutegeezezza nti basisinkana buli mwaka kati bw'otuuka ku nsonga ez'omulundi guno ekyamazima waabaddewo okusika omuguwa okw'amaanyi ennyo wakati w'abanene bano nga basisinkanye mu ggwanga erya Bufalansa mu nkuŋŋaana ezibadde zibeerayo eziwerera ddala 4 wabadde tewabeerangawo lukuŋŋaana bannaggwano bano mwe balemererwa okukkanya ku nsonga eziwera ze babeera bategese okuteesaako ensonga omuli enkyukakyuka y'embeera y'obudde ky'oyinza okuyita climate change yabadde etereddwa ku mwanjo kyokka nga n'okukubaganya ebirowoozo tekunnaba kutandika abakulu baatandikiddewo okukubagana empawa ku nsonga eno yennyini eya climate change jjukira ekwata ku nsi yonna buli ggwanga likwatibwako ku nkyukakyuka y'embeera y'obudde embiranye yasinze kubeera wakati wa Bufalansa n'eggwanga eri Amerika jjukira nti President Donald Trump takkiririza mu mateeka agamu agaabagibwa ku nsonga eno ya climate change era endagaano ezimu yazaabulira gye buvuddeko kyokka ate nga Amerika
yali yaziyingiramu era ne baziteekako n'emikono. Waliwo endagaano George Bush ze yayingiramu za climate change n'ateekako emikono ku lwa America. Waliwo ezimu Barack Obama ze yayingiramu n'ateekako emikono ku lwa America. Ye Donald Trump olwajja n'abisangulawo n'abivaamu. Kati Trump agenda okutuuka mu Bufalansa nga mukulu munne President Emmanuel Macron. Kabakyaza ensonga eno yennyini ya climate change gy'atadde ku mwanjo okuteesaako. Kyokka ng'awagiseemu n'obuwayiro obw'endagaano America ze yali yayabulira edda, Trump kino tekyamusanyusizza. Wadde nti teyavuddeyo mangu ku nsonga eno, kyokka abakungu b'eggwanga erya America abasalawo ku nsonga enkulu baatandikiddewo okukuba ebituli mu by'okuteesa ku nsonga eno ya climate change. Nga bagamba nti President Macron bye yabadde akoze byonna byabadde bigasa ggwanga lye yekka, kyokka ng'abalala bibaleka mu kukaaba. Kino kyabadde kiraga nti America yabadde eyawukanye ku mugendo mu kuteesa ku nsonga eno. Njagala ojjukire nti America y'erimu ku mawanga agali ku mwanjo mu kukosa embeera y'obudde mu nsi yonna, era yali nsaale ne mu kuteekawo ze baatuuma International Climate Accords. Kyokka oluvannyuma ate yo n'etandika okuziddukamu. President Macron yalabise ng'akwatibwako nnyo ku nsonga eno, kyokka nga banne balabika tebaabadde ku mugendo naye. Yatuuse n'okuleeta ekiteeso ekyamawanga gano okuvaayo gataase Brazil olwa nabambula w'omuliro ogwabadde gusaanyawo ebibira bya Amazon. Kyokka ekirowoozo kino tekyafunye buwagizi bwa muzinzo. Yabadde Chancellor Angela Merkel ne Sabaminister Shinzo Abe abalaze okukwatibwako ku muliro guno ogumalawo Amazon Forest. Amawulire gaatandise okufuluma nga galaga nga bwe waliwo okusikangana ebitojje emabega eyo wakati w'abakulembeze bano. Wadde nga baavuddeyo ne babyegaana, kyokka nga bwe babeera batudde embeera eyabaddewo ng'eraga bulazi nti waliwo ekiriwo ekigenda mu maaso. Emirundi mingi ng'abanene bano basisinkana babadde tebatera kuwanika njawukana zaabwe mu maaso ga kamera. Kyokka ku mulundi guno kyabalemye okukuuma nga kyangu nnyo okumanya nti waliwo ebitatambula bulungi. President Donald Trump banne baamutabukidde nnyo ku nsonga za China. Olunaku olwaleero waliwo olutalo ku byensuubulagana wakati wa America wamu n'eggwanga erya China. President Trump n'atuuka n'okuyisa amateeka amakambwe nnyo ku byamaguzi ebiva mu China, okuli n'okulinnyisa emisolo ku byamaguzi bino, n'atuuka n'okulagira amakampuni ga America agali mu China okudda ku butaka mu bwangu ddala. Ensonga ezo tubadde tuzigoberera. Tujja kufuna akadde tulambulule ensonga y'olutalo olw'ebyensuubulagana wakati wa America wamu n'eggwanga erya China. Ddala President Donald Trump kyagala okukola kisoboka n'atuuka n'okulagira Abamerika abalina amakampuni mu China basibeko ebyabwe baddeyo emirimu bagikolere mu ggwanga erya America. Kyokka ng'ajjukira agenze okujja ku bukulembeze ng'amakampuni gano gamaze emyaka n'emyaka mu ggwanga erya China. Kinaasoboka, Trump kyayagala okukola kinaasoboka oba nedda. Kati mu bakulembeze aba G7 tewali yavuddeyo kuwagira Trump ku nsonga ze China. Era ku lunaku olw'omukaaga Trump we yabadde ayogera ku nsonga eno yalabise ng'alinga atandise okutendewalirwa. Era yategeezezza nti yejjusa olw'ebyo ebivudde ku nsonga za China nti engeri gye zitaddewo obunkenke mu nsi yonna. Sabaminisita wa Canada Justin Trudeau yavuddeyo n'ategeeza nti America bw'ebeera tesobola kutuula ne China okutereeza ensonga zaabwe ez'ebyobusuubuzi, kiba kitegeeza nti balina ebyabwe ebitatambula bulungi, nga kino eky'ebyobusuubuzi bakyekwasa bwekwasa. Ono yabadde alinga asoomooza President Trump ababuulira ekituufu ekiriwo wakati we n'eggwanga erya China. Nga bulijjo Trump yavuddeyo n'ayambalira bannamawulire ng'agamba baabadde bajubisa ku ebyo ebyabadde bigenda maaso mu lukungaana luno. Abatuuze bange awe Kamuli Kasanda, mwenna mbabuuzizzaako mu ngeri y'enjawulo. Ensonga zino zibakwatako nnyo, mwebale kuzigoberera. Kati waliwo ensonga eno eya Iran. Ekyamazima, minisita wa Iran ow'ensonga z'amawanga ag'ebweru, Muhammad Javad Zarif, yakanze nnyo Abamerika okumulaba nga naye mutaka mu ggwanga lya Bufalansa. Wano nkulaga embiranye eyabaddewo wakati w'abakulembeze bannaggwano nga basisinkanye. Obutakwatagana obulaba, nkulaze ensonga ya climate change ebyabaawudde, naye nkulaga ensonga ya America ne China olutalo oluliwo lwabaawudde. Kati ate tutuuse ku nsonga ey'okusatu eyabaawudde ne beeyogerera amafuukuule, y'ensonga ya Iran okuyitibwa mu lukungaana luno. Abamu bagamba wayise waaki Iran si memba wa G7, yazze lwaki? Zarifu yatuuse mu Bufalansa ku maliri g'olunaku olw'essande.
kati kyategeerekese nti yabadde ayitiddwa kabakyaza President Emmanuel Macron. Era bwe yatuuse baatudde mu kafubo akakulungudde essaawa eziwerako. Kyokka kigambibwa nti President Trump yabadde talina kyamanyi era Zarifu yamwikangidde mu Bufalansa. Jjukira ono tebalinnya mu kimu ne Trump era ndowooza ojjukira bulungi nnyo omunaala gwe twakola gye buvuddeko nakulaga embiranye eri wakati wa Amerika n'eggwanga erya Iran ku by'okulwanyisa ebyamaanyi aga nukiriya ng'oluyombo luli wakati nnyo ow'abasajja bano ababiri tebakolagana n'akatono. Era ono ye yavaayo n'alabula Amerika nti Iran ye yajjukola kyetatuukangako aba yakamala okukijja mu kamwa Iran n'ekubennyonyi Amerika eyevuga yokka droni n'egisaanyaawo. Trump n'asindika emmeeri ennwanyi ne zeeyongerayo okumpi n'eggwanga erya Iran. Kati Trump olwategedde nti Zarif ali mu Bufalansa ate nga teyayitiddwa mu butongole n'avaayo n'ategeeza nti bwe baatudde ku lw'omukaaga ekiro baayogeddeko ku nsonga za Iran zino naddala ez'ebyokulwanyisa ebyamaanyi ga nukiriya n'embeera eriwo eyoleka olutalo wakati wa Amerika ne Iran. Nti era bwe baayogedde ku nsonga zino ekyamazima tebaateesezza ku kyakuyita Iran kujja kwetaba mu lukungaana luno. Naye Trump yategeezezza nti Muhammad Zarif mbu yabadde amusuubira ekiseera kyonna. Kyokka ate ne yeekyusa n'ategeeza nti yabadde tasuubira President Macron kweyingiza mu nsonga za Iran. Olengera awo wonna wonna abo bannaggwano buli omu ayogera bibye kyokka nga bakuŋŋaanye kuteesa nti kubanga ensonga zino zikwata ku Amerika okusinga. Trump mu ngeri eyabadde ng'eyessungu yategeezezza nti Amerika yeemanyi ebyayo ku nsonga zino ne Iran teyeetaaga buyambi bwa muntu mulala yenna. Yayongeddeko nti bo tebagaana muntu yenna kutuula ne Iran naye tebagenda kusalirawo Amerika nti yaakusigala nga yeetengeredde mu ndowooza zonna ku bya Iran. Trump yategeezezza nti wadde mwetegefu okutuula n'eggwanga erya Iran boogere naye ate ekiseera tekinnaba kutuuka nti bukyali nnyo ye Trump okutuula n'abakungu b'eggwanga erya Iran okuteesa ku nsonga zaabwe. Nga kitegeeza nti Trump teyasanyukidde kya Muhammad Zarif okujja mu Bufalansa era teyabadde musanyufu ekya President Emmanuel Macron okumuyita ne batuula mu kafubo ne boogera. Zarif yazzeeyo mu Iran nga tasisinkanye Trump. Ekyo tekiyinza kubanga Abamerika kyabayisizza bulungi. Ebyayogeddwa Zarif ne Macron n'okutuusa olunaku olwaleero bikyali bya kyama wadde nga yagezezzaako okwekaza ng'alaga nti yabadde amanyi bulungi ekyabadde kigenda mu maaso. President Emmanuel Macron yakozesezza obuyinza nga kabakyaza okusalawo ku baani baalina okuyita okwetaba mu lukungaana luno olwa G7. Kuno kwe kwabadde n'abalabe ba Amerika ekyayongedde okuleetawo okusika omuguwa. Ekyo kibadde tekibeerangawo mu ntuula z'olukungaana luno. Era njagala okukutegeeza nti n'okutuusa olwaleero wadde olukungaana lwakomekkerezeddwa wakyaliwo okwerumaaluma mu bakulembeze abamu kubanga ebyabaddewo si kyangu byakuyitawo buyisi bwe bityo. Abanene bano baayabuse nga tebakkaanyizza ku nsonga za Amerika ez'okunenengana n'amawanga amalala naddala China wamu ne Iran. Yeewuunya nti mukulu munne Emmanuel Macron gye yajja obuyinza okuyingira mu nsonga ezikwata ku Amerika. Abakulembeze bano baagenze okusisinkana nga balina endowooza ez'enjawulo ku nsonga ze baabadde balina okwogerako ate nga buli omu alina ebiri mu nsi ye ebyetaaga okukolwako. Yabadde mu ggwanga erya Bufalansa naye ng'ekya Brexit kye kimuli ku mutwe. President Macron ayagala kuzzaawo endagaano ya nukiriya deal eya 2015. Si mwetegefu kuddayo mabega mu ndagaano zino. Ensonga y'enkyukakyuka y'embeera y'obudde Climate change buli omu alina ndowooza yeye kubanga n'amateeka ge banaagoberera gakyaganya okukwatagana. Baatuuse okwogera ng'omuliro gumalawo ebibira bya Amazon kyokka nga byonna byavudde ku nkyukakyuka y'embeera y'obudde. Wabadde osuubira nti kyandibadde kyangu nnyo eri abakulembeze bano okussa ku mwanjo ensonga eno kyokka kyagaanye ekitegeeza nti buli omu yabadde n'ebigendererwa nga bibye.